amani edda abantu abafuna abafunisa ababezi kitofu nyo kati enako zino abana abafuna abafunisa ababezi nintako comparing edda ne kakati oza kyabade kirungi nnyo muzadde okera ku machano ogamba mwana wange lina okuze wali neighbor fee ma I know mwana mta mark ogena kufundira ma kwa fala kule tusala wantu gamba nafe wafumbiri ganwe oza chuto chali kirungi chali kitofu nyo Omani wa shi watu wabo bali bagezi kwega mucho bo baba bamanyi entambula ya family yo omwana naye baba bamugobereza amaaso nola banti bebe sinkana sibona ndi bakirizaga naye abakiriza musayi ne kubanga kukwataganya naye omuntu bwe munagenda naye Chidja, uchunguli da. Connection yeba. Okwe ulitiza na manyata. Uyumu. Kati. Bawo na kachini. Okusoko. Marobu denga wana mjama nabu. Okunonya kutia. Okunonya. Okumanya. Ye isati ya. Akula hati. At least utani kila anga peje likuchi. Manoba apisa. Manoba kuna mwebate. Bafuji. Nono chachagala. Kwa bafuji. Bafuji. Osanga kaweke kulichi mwakilisi. Tik, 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 tik. Nungwana haba nazara wana kabuja. Hei, roo chila. Leo mchala chisauzi. Hei, chila mila mwono mbe. Aido. Mwono kutunu langa ujumatu. Na ilo mkwano. Mkwano kukwalinga ugwadala. Omutu kufundo kufunyizi. Mkwano kukwa kwakaka wange mbuzi. Walu wechi ito chonti. Nengu wanga. Kani pala waliyo tuteko bote. Omutu nakulite mareda. No, but it's a tumble. Ogenda bulaye era towuba n'owulira obuziga nga bujja olina b'olesi si bantu bwebwadde oyagala naye it's like you're going to leave miss people bwebadde nabo ojja kudda otogenze forever era kyekimu ne kaakati bw'oba ofumbiddwa right now mweno gulye tulimu era era ojja kudda olaba ku bantu nga nalo libawalinga Chogamba liba bakutumbira dana bakutwalira dda. Ene kitanda tukigize ebi njogera yali ebi. Ne kitanda tukigize. Tukiyoteza. Kuge nanga be bakutakubye. Era ngaba kunonya mu amaziga bo benyine. Ekintu kyali mu nakyo ebubi bwakyo bakutisa. Yoraga mwana wange ona kugamba kino na kugamba kino. Which is more scary. Naye nga mutuufu bwe babanga bwe baatuukaga nange otegedde otunudde ye eridda tomufunye ebintu byonna musobola okwatagana so kati gwe abaana bosobola obafunira obubeezi banoonyeza nze naye abantu abalala bayinza era nali nkirabire ku maka gange walikyagadde kyayitirira bo beenoonya
bobe zula mbuba wa neba manya chichibe yo chebibuzo wano bache yo chebibuzo chino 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 chenjaka chino nze nabiraba I'm telling you Nekala yoroza jaja abate dibya abantu abamu for example kuchalo twanga fe tuli bulungi nyo ayinga muri ne mpisa chechikuru kati nyizo kubanga twina mu bakaze kati let me say ngoba mungu basezi Twasoma nnyo ku kyalo okwo naye babaana banaasoma mwe kuba temusomye mwagala basome bikyuka bikyuka so omuntu yalibadde bamunoonyeza bunoonyeza omuntu nga bwolaba embuzi nti bakitwale ku mbuzi yaabwe lyennume yeerina olulyo era fenna tuli bisolo zagaana tuli bisolo bulungi ki obuli muntu omufunira omuntu ng'oggyeko bino by'okumanya background data ye gw'olowooza nti olw'okuba omuntu toba omufulidde omuntu kiyinza omumuyambako okola sitinga mbufumba era kisinzira ku muntu kugamba mwefunye mumaze okweyokya ebibuuzo kubanga ebyaka kati sibiri nga byalo byebakutwala butwasi naye that is went good ki katulabe otuusiza nti waliwo gundi abantu gye bali abatunuulana eriiso ne liyitamu kyemuze kiyita scanning omuntu n'omutunuulira n'omuyitamu nenda n'omutuukira ddala n'omulaba oyo I think it's okay nvuddeko ku kyobadde obuuzizi kyakkatiriza kimuntu kisoboka ne baba n'obufumbo obulungi olw'okuba nti kati omulembe guno ate kikola na bulungi nnyo nti bo bennyini bwe bamala bezuula beeyokya ebibuuzo unlike before bakufunidde ti mulungi naye wano oddamu ate naawe n'omuddamu n'omwokya ekibuuzo kyokyagala omanyijja ekimufunira naye ti kati olyadda tebaano banga kubanga bagambanga ekitanda bakyokyeza eka tolina gyodda naye ne benda abasajja n'abakazi bakikolanga oyira bakikolanga ti nsaba te mmanyi nayo nze omutaana gwe nina nze ndi wakati wa bajjajja kugamba ffe tubadde n'obuzibu ffe kati ab'emyaka egyaffe tomanya ogwa gwosalawo byonna osobola obikozesa naye kati at least omulembe guno gogwange watitoyoka ebibuuzo nze bwentulanga kinempulayment yedde engeri gyebafumbirwangamu ngatata nomutunu ndabanga abazadde abalinga bawayo abaana balongosibe abalinga babali nga balaba slave trade kalinga abatunze genera ddala todda nga banga amuwonya obuwonyi abamu olw'okuba bambi tikyalingawo nti bwoti omwana bw'atafumbirwa ati aye bwatunula bubi ati bannange ekintu ekikulu ssanyu kuba ngeriyo n'atafumbiddwa naye neyeisamusanyufu musanyufu ojja genda eri kubanga eteeka afumbirwa afumbirwa naye ofumbiddwa kiki naye mukyala kisabuzi omanye ekintu osinza okunyuma ennyo ng'oli ku buffe n'ogamba kanfune kakyeri kano kenja okulya leero nane omuntu okusalirawo togenda kulya muwogo muwogo genda okulya ogenda okulya kinyuma nnyo okubanga gweyogendedde mmere niweesimu emmere gy'oyagala nze kijja kunsanyusa so bwenfuna mubeezi nga nze mwerabidde ne mwefunira kyonna ekintuukako sijja kunenya muntu yenna ofunayo omukwano gwe oba gwe noonyereza nnyo gwe kale mwemwefunire neera mwemwetoloolege okojja omwetoloola omunoonyeko ddata kisiganye naye nga nga okunfunira omubeezi obufumbo kasita bunnema nja kwekwasa gwe maama wange ekyo kye bwe buzibu nange bwe ntunulamu nti bambi bw'oba omufunidire bitakola oba abuliseera akwevuma naye waba omuntu mulamu amanya nti yakwagaliza naye tekyakoze bukozi kuba bamu omuntu pretendinga to be god kyemugambi kikati mulina kwetegereza nnyo okulaba omuntu afaanana atya tuve kubulaba bulidde abantu babagananga n'okutunula mu maaso kyobulanga bwakwatanga ensobi nakukolaki kukizuwa omuntu mutunulire liiso ku liiso bwe otimumbunye mu olabe nti kyakugamba kituufu ekyo kyekyokka kyekugamba ekiringanga scanning nti omuntu omuyitamu tunulire omuntu mu maaso onjagala nga naawe bwomuddiza wo ojja kulaba eyemoola mute eyemoola batalimuula omusajja wasatambasa ati ne bwaga kanuliza naye nga yakuviddeko dda oba mugi kumunye bweritibwiti
I'm going to go to the house.